Haleluya. Abooluganda, Yesu yeebazibwe. Ab'enzikiriza endala, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi, ensi omumbejja wa Yesu enikese. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'olunaku olwaleero, ku lw'akaseera kano ti nze mulondewe olwaleero okufuna ku kyansi okwogerako eri abatukuvu bo, okuyimirirako mu maaso gammwe, si lwamaanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa ngulumiza Mukama. Weewaawo nakankano tuzze mu maaso ga Mukama. Sooka okwebaza ku lwabo bonna bonna abasubscribinze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale, kyemukoze kyamaanyi. N'abatannaba, baaniriza olunaku olwaleero. Bwe baba bakusharingidde, busharingize nga weebuuza, ngenda kusubscribinga ntya? Genda ku YouTube yo, noonyayo Omumbejja wa Yesu NKSM. Haleluya. Yes, bajja babandeeta, osubscribinge, olikinge, ocommentinge kyona kyoyizeemu, kyona kyoyagala tusabire. Akumpeera omukisa Yesu. Olunaku olwaleero tugenda kusabirako kuba singles. Haleluya. Basingles, abaami n'abakyala, nga waliwo ekikutte obulamu bwo, mukyala ajja yadduka, omwami ajja yadduka. Yes, ku mulundi guno Mukama agenda kukolera ekyamagero. Yimusa okukkirizako, toggwamu ssuubi. Mukama yatusuubiza n'agamba buli omu ku lubereberye, buli omu alina olubiriizi lwe. Adamu ne Adamu basooka ne bakola Adamu. Mukama n'agamba nti nno si kirungi omuntu ono okubeera obwomu. Haleluya. N'amukolera omubeezi. Kitegeeza buli omu Mukama alina okwebasa akuggyemu olubiriizi lwe. Olina olubiriizi lwo, k'obe mukyala, k'obe mwami. Toddamu kuggwamu ssuubi nti nze nadiba. Toddamu kwerangirirako kidibo, toddamu kwerangirirako byonna byonna byobadde weerangirirako, byonna byonna byobadde weeragulirako. Haleluya. Ye toddamu bikkiririzaamu. Kati kkiriza nti olwaleero nva mu lwokaano lw'abasenguzi, ŋŋenda mu lwokaano lw'abafumbo. Haleluya. Ŋŋenda mu courtship, nva mu courtship, ŋŋenda mu mbaga. Haleluya. Ye kale tuteeketeeke emmeeme zaffe mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tusabeko ffenna eri oyo singles, si mukyala, si mwami, si muvubuka, ng'owulira obwa single kati obukooyo, ogenda kufuna mukyala. Ke kaseera. Haleluya. Ke kaseera kano ak'olwaleero. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulokozi, tukwebaza gwatukuuma n'otugabirira n'otuliisa n'otunywesa. Si lwamaanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Ffe baani olwaleero okuba abalamu? Ffe baani abakyayatula nti Yesu ye Mukama? Ffe baani, Mukama Taata, ab'okuumye, Mukama, n'otugabirira? Olw'abaana baffe weebale, ku lw'amaka gaffe weebale, ku lw'abasinguzi weebale, ku lw'abali mu courtship weebale, Mukama Taata, ku lw'omukyala oyo weebale, ku lw'omwami oyo weebale, ku lw'omuvubuka weebale. Taata weebale, omulungi wange. Tukusinza, tukugulumiza nti teriiyo Katonda mulala, teriiyo akufaanana, teriiyo n'omu, Mukama wange, eyeegezaamu ku luuyi lwo, taliiyo. Mukama Kabaka w'abakabaka, ye gwe Katonda w'abalina omubiri bonna, tewali kiyinza kulema. Mukama osaanidde, gwe Empologoma ya Yuda, osaanidde gwe ekikolo kya Yese. Gulumizibwa, tenderezebwa, oli w'amaanyi Taata, gwabukeesa ne buziba, gwabamba eggulu, Mukama Taata, eritaliiko wadde empagi. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, gwakuuma omwana mu lubuto nga taliimu waatuula, taliimu kyakola. Mukama Taata, talina wasiza, naye gwe n'omukuumirayo. Mukama Kabaka w'abakabaka, gwakola ebyewuunyo. Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, olunaku olwaleero tuze maaso go Taata ng'omaamidde. Mukwano, tetusaanidde kusembera ku nnamulondo yo, kubanga tuli bonoonyi, tetusaanidde. Buli ssaawa tubadde nga twemulugunya, tujjula obusungu, obukyaye, amalala, asukuti, byonna bibadde bisubu bisibuka muffe, Mukama. Byonna ebibi by'Abagalatiya 5, Mukama, nga bifugira muffe, mukwano. Naye olwaleero tukomyewo gy'oli, kubanga gwe wasuubiza n'ogamba nti bwe mulidda gye ndi, nange ndidda gye muli. N'otusuubiza n'otugamba nti ekibi kyaffe newekinaba nga kyetwagadde nga bandera emyufu, naffe olitusaasira n'otusonyiwa ne tutukula ne tubanga omuzira. Naye Mukama Taata, olwaleero tusaba otunaazeeko ekibi ekibadde kifugira mu ffe, ekibi, Mukama Taata, eky'obwenzi, eky'obwamalaaya, Mukama Taata, eky'obusungu, obujja, obukyayi, Mukama. Taata. Emputtu amalala sukuti olwaleero tukomyewo gy'oli mukwano gwange. Naaza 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 okuva ku lwezingiro oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe. Ogulumire mu ffe Katonda omulamu otuula wabadde watudde ekibi Mukama. Omwoyo ajjukiza ekibi jangu otuule mu ffe mukwano gwange. Nga ne tuba tudda mu kukyama oyogera naffe n'otugamba nti nedda ekkubo ly'okutta kyamu mukwano gwange. Taata ku lw'omwoyo Mukama taata mpita omwoyo omujjukiza omwoyo w'amagezi atwamire mu ffe omwoyo omukozi atuule mu ffe ye gwe asobola mukwano gwange ye gwe asobola kitange mu kaseera kano Mukama nga tusobeddwa taata nga tetukyayina bufumbo obufumbo bugwa enkya n'eggulo eh, abaana bekyaye mukama taata abakyala tebalabika abafumbi mukama abaami tebalabika abafumbi mukama naye ate nga gwe mukama gwe wagamba nti buli omu ayina olubiriizi lwe n'akaseera kano mukwano nzija gy'oli dadi nzija gy'oli kabaka w'abakabaka nga nkomawo gy'oli kitange gye mbadde nadduka mu ggwe nga sirowoozayo nti osobola nga sirosuubira nti oyinza okukola ebyekisa nga sisuubira nti nnyinza okufuna omwami nga sisuubira nti nno ndifuna omukyala naye olwaleero kitange nkomyewo ku namulondo yo onsaasire onsaasire ote olubiriizi lwange gye lubadde lwakwatirwa omwami wange gy'abadde yakwatirwa mukyala wange gy'abadde wakwatibwa olwaleero nkuyita ovaayo ovaayo ekikutte obufumbo bwange ekikutte embaga yange olwaleero mukama nkimye byange mukama nkimye byange sebo kunamulondo yennene taata kunamulondo yo gyenkimye ebyange mukwano nkwegayirira olwaleero mpeebwe ebyo ebyali byankwatibwako ebyo ebyali byanziŋŋamibwako ebyo ebyali byanzikiriza olwaleero nvaayo mukwano gwange olwaleero nvaayo mukama buli singa avaayo taata buli singa avaayo mukwano gwange tomuleka nga bwe wamusanze egy'emizimu gy'ekika mukama egirondoola ebika byaffe egirondoola amagenda gaffe olwaleero mukama bazinga abataafumbirwa nga bajja bazungira mu obulamu bwaffe olwaleero tubazigaana tubeegaana ffe tuli baana ba nvuma mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata tuteebwa tuteebwa olwaleero okuva mu kikoligo eky'obutafumbirwa ng'abamu bali mu zikolishipu embaga ziyuuga buyuzi zigaana okutuula olwaleero tuli mu buwundo bukubye eddinisa olwaleero mukama tubuvaamu taata tusaba ekisa ekituwalula mukama taata abalala abafunye obufumbo divoosi zifuuse divoosi ayi katonda wange ku mulundi guno gwokka abayina abaami mukama batuule mukama abayina abakyala mukama batuule bafumbe mukama ku lw'ekisa kyo n'okwagalako ku lw'amaanyi go n'obuyinza bwo yegwe katonda asobola okutugabira ebyo bye twetaaga weebala omutukuvu w'abatukuvu taata babadde mu kotikipo nga ziyuga aye katonda wange zinywere oyogere mukama taata awabadde wakwata tuteebwe mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu webale yesu webale kabaka wabakabaka webale omusumba omulungi tata tukusiima kubanga yegwe katonda asuubiza n'otuukiriza yegwe kigambo kyewagamba tekiddayo kyereere kati nga bwe wayogera mu lubereberye nti si kirungi omuntu okubeera omwami okubeera omu taata n'oteekawo omubeezi taata nalwaleero buli sekinoomu ali mu kifo kino afune omubeezi mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu webale taata webale omusumba omulungi nti okikoze mukama taata twewonga mu ndagaano y'omusaayi gwa yesu agamaanyi mukama taata agasituka nga tumaze okufuna ebyaffe agasituka nga tumaze okuyoola amafuta agakutula ebikoligo ne gajja ne gajja bakafaya ne zitusanga nga tuwoleredde olwaleero tuziteeka wansi w'ebigere ebyo wagamba mu ggulu y'entebe yo ensi y'entebe y'ebigere ebyo n'akaseera kano mukama tuteeka buli muzimu buli mwoyo mubi ogubadde gulondoola obulamu bwaffe nti abaami betufuna be bagenda abakyala betufuna be bagenda mu linnya lya yesu buli mukyala ali gyali oba mu kisiiki Oba mu nsi ki, Mukama, nga wabaddewo ebirondoola, byonna tubiwangula n'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka, weebale Omusumba omulungi. Fuga Taata nga tuvaawo, luŋŋamya ebigere byaffe, kulembera Taata, oseeteze ebyo ebifo byonna ebibadde ebigulumidde, owangule ezo ensozi zonna zonna, oziseeteeze ezibadde zitugulumiridde mu maaso gaffe, zibadde zigulumiriridde mu bufumbo bwaffe, mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka, weebale Omutukuvu w'abatukuvu nti okikozeeko Kitange. Taata, omubi bw'ayita ku kkono, ffe tuyise ku ddyo, mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kkemebwa, naye otulokola eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'Omwoyo Omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Weebale Yesu. Haleluya! Twebaza Mukama olw'akaseera kano k'atuwadde olunaku olwaleero ne tubaako mu maaso ge. Kati gwe muganda wange abadde amanyi nti tolina mwami, abadde amanyi nti tolina mukyala, abadde aweddemu essuubi, ke kaseera mukwano gwange, ke kaseera oyimirire olwaleero olagule ku bulamu bwo nti nze ku mulundi guno nfumbirwa mu linnya erya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Abampeera omukisa, mwebale nnyo kuwaayo kadde kammwe. Si kyangu, naye olw'okubanga Mukama akola ebyokwagala kwe, nsaba Mukama buli awaddeyo akadde ke kyasabye akimuwe mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Mbaagala nnyo, naye nga Yesu yasinga okubaagala. Mukama Katonda yasinga okubagala, nze sisobola kubaagala nga ye, naye ate nga mbaagala. Buli avaayo n'atwala akadde ke n'asubscribinga page yange n'alikinga, ekitiibwa nkiddiza Mukama, n'ocommentinga, weewaawo olina kyolina kyagala tusabireko, jangu yogera, tujja kugenda naawe mu maaso, tujja kusabira ensonga eyo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Abadde tannaba kusubscribinga, subscribe. Mukama akumpeera omukisa. Amiina. Shalom, shalom, shalom.